Yakubidde aba funeral service
kubanga wadde jaba wakavuyo so nakuya afinal service namutwale emengo mengo mengo bajita mengo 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 funeral parlor opposite Nendeje University out mutadde yabagena mukola ko postmortem nga fe utwa feedback ngeri je tugenda tegekamu as of now tetuna feedback wakuwa wakuba abantu bacha kungana abamukuba kuba kubakulu sisobola kugamba nti mmanyi kubanza siri mukulu mu kika kyabwe wa Java ninga gano ge makage gabadde azimbye era bwe tukunganidde era bwe yafiiridde era nga nkukola omukisa guno okwebaza mwena mwena okusigadala bannamawulire abayimbi abawagizi abatuyambyeko okutuuka etutuuse waneno bambi mutubereddewo abadde mulwadde okumala emyaka ena emyaka ena nga takola emyaka ena nga nange sikola amubeerako sikola apana Uganda ku lw'ekisaa kyammwe kyemuyina n'obumalirivu n'okwewaayo kwemuyina kubanga bikatuukawo olabanga bannamuwulire bafuula banga bajja ne ba reaching out ne batuyambako okutuusa obubaka era abasobola otuyambako nabo obubaka babutuusako era ne babuulira ne batuyambako era mbebaliza ddala mukama ayongera obbawa abonabona abatuyambyeko tusanga kushozi ne batufuuwa sente bamuwa sente mukama ayongera okubawa era kwanza sina kinyi kyenyeza bbawa era nafe ayongera otugumya kuba kaseera kabi nnyo kuba omuzadde ogwobanga okuze naye ate nga yegwe mwana gwe yazaala yekka kibakiriza mwina connection ey'enjawulo kibasigiza connection eyo beweddewo kibasigiza ekintu ku bulamu bwange kiba kiweddewo nze ng'omuntu ate kitasobola kuddizibwawo kuba kituukawo omulundi gumu omuntu afa omulundi gumu era omuntu abeerawo omulundi gumu naye tusaba busabi gyagenze mukama amuteeka ewasinga era nammwe emikwano gye ababadde bamwagaliza n'abamwagala n'abamuyambyeko munamunamuna simanyi wesobola bebaza ne mukama ayongera bawa kwa nyo naje msinzi lukuwa tamutulaba unako uruwa lero tukize tuga nenti unako uruwa mandi uruwe chizikiza mungiri ya mwe bendera music industry Black Monday. Yeah, that is it. Tuli Ebujuko wetulieno wetuka kuma Ebujuko mtauni uyambuka kuyunga kugaza au uyambuka munda bajja basimba ebitooke era osobola okukwata ng'olaba sayini zonna zonna eziraga nti eno waliyo omuntu oboolyawo yatuvuddeko okujja mu maka gano agabadde ga even love yatandika okukwata ng'abeera mu ngeri emu bendala nzijukira nga bagamba nti waliwo omukyalo w'ebweru eyamukwasa ennyumba eyo wakiwulirako kyo situlio nze ne mmanyi nti ennyumba yiye kyekyemanyi kiri kimu nti ennyumba yiye yiye naye baagimuwa waliwo omukyalo yagimukwasa yagimugabira bayamu okay icyo kirungi biri manyaga w'omugenzi aho kirungi nyo kwasanga nzimbe yes wow icyo kirungi mbuye abantu bibonabona abasinga oba bali bweru baluzi gundi eryawo oba bali bweru n'abanga emitalina kyayitaza nakimukwasa so ate eri walungi ettaka ddungi likyaliwo nnyo wagazi bulungi bw'otunuulira compound eri gye tubadde ne wano space yo nabanga babanga nyumba nungi nnyo sate sigamba nti omuntu akuwadde akayumba ate nga kayumba yumba bw'otunula munda awo sitting room yokka ekulaga nti amaka ga muntu muteeketeeke bulungi nnyo so abantu b'Ebujuko nnyo nnyo twongera oku kuli okuvaawo ne bwe tuteekawo nti Farida n'akyusa erinnya naye tulina erya Farida ndawo so even lagu abasinga baali balowooza linnya lye ng'omuntu so linnya lyali lya mugenzi taata w'omwana ono Fred is it Fred Fred weewaawo naye nga webukeredde mu kisaawe ky'ebyokusanyuka n'okuyimba tufunye amawulire mabinyo kakalaamu even lagu
ye muntu nze kyensinga okujukira esaawa zino nti bwobeeranga ku show ng'otuuse unaakulaba nga wetala asooka n'akuyita divorce ani ali ku programu ani ali ku programu banteekeyo nyimbe ng'ende olaba nti atuvudde ku masonga ekitone kyakyagala ate n'omulimu gwakola gwe yategeera ng'akyagwagala batono nnyo bw'olaba nti agenda okuva mu bulamu bw'ensi eno nga kariya gyatandise ate ng'akyagirimu olaba nti akyayagala abadde ate n'eddoboozi nga likyaliwo nga lya ddala ng'ovuddeku kuba nti babadde mulwadde mbadde empayamu ne mutabani w'oyo mu kaseera keyavudde mu bulamu bw'ensi eno babadde nga bagenze ku ddwaliro okufunda dialysis bamuteekako dialysis every day bavaayo ate najja ku kivulu kati baadde bate bapanze bulungi n'engoye nga mweziri mu mmotoka ne wegiye ebikibiki bava mu ddwaliro bagenda performing so show yaffe yali olwamukaaga unfortunately nti ekiro ekyo ndowooza ngenda giyita sunday yejjo kuba she negenda extendinga paka sunday ndoza giyasembyeko okuperforminga mukama katonda nsabamu ekiwumula ekyemirembe fenna naye naye ku saturday team no sleep show yaffe ya kusho kusegera so mukama katonda baba bato bageze tugende n'ekyo kakalaamu nze nasirya muka mudini yaffe yobisiramu tugamba inna ilahi wa inna ilahi rajiun ne mu byonna byonna tugenda kujjukira eva forever because wetunuya ebintu eva byayisemu ng'omuntu wallahi bantu batono nnyo abakiyitamu nze nabadde ne tata wange anko wange abadde mumayinga awo yalwadde obulwadde bwemu obwa eva omwezi gumu naafa eva bulwayidde emyaka singa esatu ena nga tuli mu mbeera bwetu so mukama katonda yali yawa eva obulamu ate naasigala nga mukyala w'amaanyi ngaali so strong mu buli kimu because adda performinga kusuvu wali time webadde tuka nga breaking nze ng'otuka n'omuntu kawo nagamba eva onodda ngolabye yadda breaking nze ate nga gyatuula ye bwagyatuula backstage omusanga alina akatebe ke nga bwatudde nga bwagamba nti bwebanga program bwe beetuuse ati size babanteekeyo nga bagamba kati nga naawe ojjukira ffe tetuli ba organize naye nga gamba jangu nyamba mpisizaawo ko bampisemu naye nga bambi kitalo nnyo kitalo ddala mbadde ngezaako kubatenga mbuuza ku mbeera nga gye mulabako wano okusinziira oluvannyuma lwe yakutuse oba lwe yafudde social media nenejjudde abayimbi ab'enjawulo nga bali mu kupostinga abayimbi abo sibagenderako nnyo kaka kigambye luli nga tujja mu mmotoka kaka bakoma mu postinga bonna bapostinze kaka nnyo nga oli agenze kuba balaba waliwo traffic yawo n'omuze gwekwekubya ebifaananyi ebyo n'oggyamu ekifaananyi kyewekubya naye n'okisakolinga kati ndabye baganda baffe maximum respected kenzo joze kamilion wibenda ekamili ajja kujja big eye bonna bapostinze ajja kujja divoshi nidda mpaka sidda big eye agenda kujja nga tuvudde mbyokusaaga okuzika kugenda bera wakyenyaga family saa ze batudde bali mu meeting kula batuwulira ekyenkomeredde kati saa ffe ngaffe tetusobola kusalawo kyankomeredde tuli mukujjukira tuli kulamu bwa even love embeera ebadde etya oyogedde ku mbeera eri wano soko demo jiyuji ogirambulule bulungi oyo bani mukazi mukozi asula wa kikuba ekyo kyetukuteko kyenyini kyekimu naye kyakwatako oza naffe tufune eno ku bupoloti estate ebeera eddala nga yabagundiivu emubaseemu nange ndi neiba wa eva kleva jali wali naye muli mabega katono nye buloba so kwegamba vasinite yemu but bwe tuba bakujjukira eva kati kino kyengenda obagamba batamanyi eva batajja mu bivu temusobola kitegeera Evelyn Lagu ye muntu abadde ajja n'apafominga yomu ku bayimbi ababadde basookawo okitegeera ku stage kyoba stage ki yomu ku babadde basookawo naye nga bamawo pafominga adda mu audience kati njogera ku Evelyn Lagu oli eyali omulamu ngadda mu audience bwati nalaba bayimbi bane nga bapafominga mu bidongo njogera ku eva omulamu ngadda mu audience wat mu VIP nalaba bane nga bapafominga sho jeso akwerabira sho bobi wine eyasembayo ebusaabala
tuline Evelyn Lagu na maloku yimba na atula na waga ngakulaga Bobby Wine na bingi byamuyigirako na muwagira na mtunulia na ngakuyegomba Evelyn Lagu kutwalize wamu. So basically the art industry in general feeledu omuntu abada anxious to learn abade so aha ngatufude mbiyo kusaga twali ku show ya BBS BBS at 7 is on this particular activation naja ku stage nimamfuwa sente nanda wanga ntambula na ngamba manyi soko je na kwato mtwalo ogu na ngamba kati gendo gule musoda ngagumpa nze ninokola ki omuwa ne ngamba nayo acho mpadde na ngamba gendo gule musoda ila ti uli ampadde ngamba ne dali ngovude kwecho linda ko oli linda ko wako togenda wala ngovude kwecho oli omwana wait naine ensonga lwaki naino okugana nabagendo bila bino bajja kuulira ensonga lwaki aine ensonga lwaki yakwata omutwalo ogwo mukaseera ke yalimu kwanza nali muwaddeko okitegeera kati kyenali muwaddeko kinene okusinga kwecho naye bwabanga nangamba divorce kwata omutwalo guno nywa musoda sikukala kwato mutwalo guno nywe muki soda ona rwasini kabinyo nawe bashimo kuba kupane leto mutwalo go tugweyo ndivyo cheto mutwalo go tuguzeyo ali byengendo kwa bya binene leto mutwalo go batuli mukutuli mukunyolwa fredi aliwo kwa kwata mutwalo gwa muntu gwa mukunyolwa nawe gwe ya mwi kakala Mchoka na msimbo loseke. Msimbo mlado loseke. Mwenye enda. Omukulu. Mabuloga enda. Na inga chana kunyo. Nyoma. Watu tunulida fe. Majina kawuli omutu embozi bili. Nyega zena zenyu miyamutu walo. Na walo na kutupane tuja na yemu moto. Na ya gama. Na ya kwatu mtolo na kukulachi. Zena seme umu wa kusene. Wa muwado mtu walo. Hei. Kuchivu lichetu seme uba nacho. Na mwesheze chuwaya. Kasa ula kumocha. Mwamu ne muimbiso umutu wa. Abada jamumbira yu. Nzena kumuwa denga nze. Divorce to choose a boss. Nzena muwadde nga nze. Hali unyize nyuma. Kwa simba. Anyways. Chona chachiri. Kaka. Toda mungu nteka kupano na chivu kesho. Neda nchichiwede. Kati tulimukulinda chiche chigenda mmasi. Lechi inzo kwa tinga chiku minkirizo lwa lera. So tuli wano. Tulinda kuna abayimbi abala. Abayimbi nabajja kujja batono. Nabajja kujja tabadde tasize bubi. Yandi abazimbi tabazika. Abayimbi tabadde kujja mu bino bino. Wano mu kufiro wano bajja wichiro batiro kujja ekiro. National Theatre naye mtu izo bita mtu aku National Theatre. Lwaki? Andi ngamba omanya abayimbi abasosola mu katono. Ani asalawo. Ani asalawo. Ani asalawo kubera kuna National Theatre. Oteto oli kigambo kya wako kya yogedde neze era ne interview je mukoze ku Sophie Gombia ga tuligenda ku BBS akumpewo na ngamba nti ekyenkomeredde bwe bamaliza kufuna program ya family eno okumuntu ala ku National Theatre tebakinamu ki buzibu kati ya otetumanyi bani abavunanyizibwa ku ekyo naye tubadde tusababu nabakibwe ekikwatako okuselebratinga obulamu bwa Eva bangi bonna buli muyimbi kyemanyi wano kaabwe nga yakatandika jjo amanyi Eva ate ng'ovudde ku kyokubeera nti abadde muyimbi muzanyi wa firimu ekitegeera muzibayiri famire nti kati eki qualifications nizo mutwala ku National Theatre nyingi okitegeera nti twandi tusaba tisinibwe lwayo olunaku lumu mutu esawezi bbiri celebrating obulamu bwani bwa Evelyn Lagu. Anyway, sigenda soka wano olwaleero. Updates endale zigenda wanga zijja tujageza kukwata tusigobera ku mikutu ejenja ulo gona ndi ba Uganda byogere gwa ndi ba celebrity track gwa ndi ba sayimo mulabye kaawo viki mbalabye ko ne kuhinduza ita tabula agenda kujja iya tadde yodda ba bagere bunu banonye bunonye iya tadde yodda yeso for now ngenda basi bulira wano tujja kwata tudamu kwatagana nga tuzemo kulabagana akume